Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mkwano. Leo tugenda kwegiriza okola honeycomb bread. Ngena netaze amata gange. Netaga ne yeast 50 gram. Yeast baking sweet stuff. Oh, no gambo, rakex wezjo. Netaga ne sukari wange. Nenda koze sa 15 milligrams. One big tablespoon. Mare, ntabule bulungi. Kati, yeast wange ngenda muteeka aside. Ninde arising oba fermenting. Kakati meanwhile, ngenda kudira engano yange, ngenda kozesa kuli omu. Kubanga ngenda ku baking really big honeycomb bread. Nani yange ngenda kuteka ebijiko bya sukari ngoba onogamba 100 grams of sugar. Nda kozesa ntekemu ne a pinch of salt. Katono ne mukalabye ntekemu ne a pinch of baking powder. Mulaba katono nare ntabule bulungi. Melted butter wange tulokoze sanga 75 milligrams of melted butter oba soft butter yenna notabula bulungi. Kakati nzirira yeast wange ali matamula ba fermenting za bulungi. Ngenda kuteeka mu gradually ngeno wenkanda. Ine ekyuma osobola okukozesa ekyuma okukanda engano eno paka weefuuka soft. You can work on it for a couple of minutes. Paka uulidida daranga efuse soft. Nyono ebita gambika. Sipuru jikana. Paka anticha kuwa tila kuungalonge. Evako yoka yoka. Evako chuna. You continue working on it. Wanga the more you work on it, the best results it's gonna give you. Yeah. Ati mikwano ngwe mulaba engano yange egonze bulungi era nga tekyankwatira ku ngalo evaako. Ne musepiki oba mwenkandidde namo evaamu bulungi. So what I'm going to do, I'm going to proof it for an hour. Nja komawo. Nkolechi njikoleko. Njikulufinga ngano yange bwetuwera bise amazo jiprofinga nakaveera njisa mu kifo ekibuguba esobole okuzimba double the size. Gwali musana osobola okugisa obusimu musana n'ogirinda paka weezimba double the size oba n'obikako endagala endagala zangu yamangu okuleeta ebbuguma. Ya tujja kuba tulaba ekiddako. While tugenda kukola, tugenda kweyigiriza okukola syrup gwe tugenda okuteeka ku honeycomb waffe. Osobola okugula syrup ali already made naye for this case for waffe tugenda kukola mukole. Era nkitwetaaze
osobola okukozesa ekitundu kya kikopo kya gilaasi ekya sukaali noteekamu ne gilaasi namba ey'amazzi noteeka ku kyoto ngenda kutabula sukaali wange paka wajja paka wenneekinga kiwamu naayidde waba ayidde obaateeka sikisiki amazzi gaba agatuusawo haafu ataddemu giraasi emanza osobola okufunamu nga haafu y'amazzi awo then ayituuka sayidi oba oyagala osobola okuteekamu akawoowo noteekamu okugeza nga vanilla ndowooza infact nange nteekemu vanilla yes kamala okuleeta vanilla wange osobola oteekamu vanilla osobola oteekamu yiriki osobola oteekamu akawoowo konna konna k'oyagala so nteekamu 1 mg of vanilla powder but this is option you can leave it out as well sabula amazzi gange oba sirapu wange mulaba atandise okukwata bulungi mpolampola fuuka heavy simulinda nnyo okufuuka heavy kukwata nnyo so I'm going to put it aside mulinde awole wenaatuukira omumukozesa nga amaze bulungi okuwola yes mugyako ku masiga oba ku muliro ne mukutinga aside ya no engano yaffe bweti weerabise ng'era eri double the size oba more than double the size bweti weefuuse kaakati kye neetaaze neetaaze white cheese but this is optional ng'era white cheese wange musazesaze bwentyo osobola okukozesa any white cheese of your choice kaakati olusiniya lwange oba eno tray yange kwegenda okubeekingira nzirira ne nteekako ka olive oil katono ng'owemulaba ne mmala ne brush nga all around ku tray yange eno kaakati wemmala okubrushinga tray yange eno ngenda kuddira engano yange nsune akabolo ng'owemulaba nteekemu cheese wange mmakkati bwentyo nkole akabolo bwentyo neetolooze nteeke ku tray yange bwentyo mikwano olusiniya lwenkozesezza lulabika lunene nkisusizza ngenda kyusa baking tray yange nkozese enfunda entono oba sigenda kwesumbwa emigaati gyange kangisembeze mumakkati just bwentyo mulaba nkola kubanga era gigenda mmala gifamenti ng'egikwate kati ngenda gibikako okumala eddakiika nga 3 endala awo ndyoke ngiteeke mu oven baking at 200 g migaati gyange ekyo wegirabise mbadde ngyerabiddeyo mu oven bambi nga gitandise okusiriira otherwise girabika bulungi kaakati kyengenda okukola ngenda girinda giwoleewolemu wegiwolaawolamu kungulu ngenda kuteekako sirapu yaffe eri gye twakoze eya sukaali sirapu waffe gwe twatabudde nenjiwako mpolampola nga wenneetolooza kwegamba bambi gigenda kuwooma yenna yenna anaagirya
Jijia kuba na inshallah. The camera can't do justice. The camera shows it's really, really dark. But it, in actual sense, it's not the case. Jirabika bulungi. Nyo. Yeah. But it's like I said, it's so bloody. Tulinda kusi ulukuka kulia. Bon appétit.